ekyakulya kyankya nga ne mu lusuku mulimu omuso. Mpaawo atabukuttira obufumbo n'ennyoka abukuttira. Mpaawo atagukuttira omukwano ne nnazaalawo agukuttira. Naye njagala omanye nti omukwano butiko w'obujja tokkatira. Omukwano masavu ogalya gakyayokya. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere ntuuse n'akanyomero akayitibwa Ssekabuuliza. Akanyomero kano ombuuza ekibuuzo ekikwatagana n'olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono n'enkuddamu. Ekibuuzo kye ntuuse nakyo olwaleero kigenda bwe kiti. Onaagamba nti nze Ssewankambo Shafiik mbeera Kkulambiro mu Kyaddondo era neddira nkima akabbiro kayibaamu Kuukulu. Ssebo ekibuuzo kyange kigamba nti singa nkwana Nalongo nga yazaala abalongo ew'omusajja omulala nga n'emizizo gyonna gyaggwa ne muleeta ewange ne muzaalamu omwana adda ku balongo bali, omwana oyo asobola okuyitibwa Kizza? Ono bamuyita Ssewankambo Shafiik. Agambye nti singa akwana Nalongo nga yazaala abalongo be yasembayo okuzaala ew'omusajja omulala n'amukwana, kati omwana gwasooka okuzaala mu Nalongo oyo, omwana oyo asobola okuyitibwa Kizza? Ekituufu kiri nti tasobola kuyitibwa Kizza kubanga abalongo babeera ba kika ekyo mwe baabazaala. Ne bano abadda ku balongo, kuba Kizza yadda ku balongo, naye ate kikwewuunyisa gwe otwala Nalongo n'ojja n'omuzaalamu omwana eyandibadde nga adda ku Kizza, tayitibwa Kizza. Naye ate amangu ddala nga Nalongo azadde abalongo ne wabaawo mulamu we azzaako omwana eri gye yazaala abalongo, omwana oyo yafuna erinnya erya Kizza kubanga abalongo bano babeera ba kika. Wabula saate kugamba tebabeera ba kika, ekikyo gwakwanye Nalongo eyazaala edda abalongo. Abalongo bali mu kika mwe yabazaala era be batuuma n'amannya ag'abo abadda ku balongo: Kizza, Kamya, Kityo ne Kigongo. N'olw'ensonga eyo era teweewana nti nakwana Nalongo naye kanzaale Kizza, tebijja kusoboka kubanga abalongo babeera ba kika. Nze Kanoonya Juma n'akanyomero ka Ssekabuuliza mbuuza nkuddemu ku nsonga z'obuwangwa n'ennono. Ennamba yange y'essimu eri awo, gwe wenna anaateekamu ssente ku nsonga y'akanyomero kano, munnange nkulindiridde mu ngeri y'akabulindiridde nga munjaguzo ya Namulondo evuga mu ssanyu ne munnaku. Tunaddamu nate amakulu biru gabakubira enkyakaali.